abalungi nsanyusa okubalaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale kujja. Alright. Nsanyusa okubalaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale okujja. Bwotuuka sharinga video obeereko omuntu gw'oyita, tubeere nga tutandika ng'obudde bukyali. Njagala kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa olw'okuba buli lunaku neeyongera okutereera okuba obulungi, newankubadde nanyigiriziddwamu naye nneebaza Katonda kubanga ndi mulamu kati. Ate leero nagula buukiridde luli gwanjo ekya nensirika ne ngamba kale. Naye leero newankubadde gubadde gwakuddamu kunjokya naye tegujja kunjokya nga bwe gwabadde gusuubira. So Mukama mwebaza olw'ekyo. Mwebale mwenna abansabidde, banaye mwebale nnyo, mwebalire ddala. Waliwo omusajja omu yangambye nze ndi Muisiraamu kasita nakutegedde nti noli mulwadde ne nkuterako akabaani ne ndyoka nsabiddwa Allah akusumulule. Omulala yangambye nze ndi Musiraamu naye njagala tuyingire Uganda empya ku Lwokutaano nga amini nga ttaano. Omusajja yagambye nga ttaano tugenda okugyayo segirinya tukomerawo ddala nga tuyingira mu Uganda empya. Nangamba kati okomewo zimbe chaki, nja kwambalanga ekkanzu yange n'entalabuusi yange n'akalaadi nzije mu kanisa yontuule ku Sande ate ku Friday ngende mu Juma. Nemubuuza tebakusazeeko omutwe Abayisiraamu, n'agamba nedda, gwe wekka gw'ogenda okuntuuza mu chaki mpulire ekigambo ate ne ku Juma ngende mu muzikiti. So banaye mwebale nnyo, mwebalire ddala okunjagala, mwebale okunsabira, nja kuba bulungi kati neegundi ne ejjakkomawo netamali ejjakkomawo anti nkoze. Omusujja gwano guwogola emba mu ddakiika zibanga ssatu. Naye kati mumulindeeko nsooke nzire mu nnaku ezi kubusi zijja kunzizaawo, mutemufaayo, nja kuba bulungi. So share the video oba lwakuba enkuba etonnya saidi ne saidi eno nawa drone yange eruddewo okutuuka, obudde bubadde bugenze, security alerts tugenda zireka, nja zireeta enkya, sisobodde kuba na security alerts. So tugenda kudduka tugende mu program endala kubanga era nnene nnyo nga bweri, tugenda kubanga tukola ebirala ebisigadde nga bwosharinga video eno. Njagala okuterezaamu ku programu y'eggulo. Simanyi lwaki buli lwe mbuulira mu Bassekabaka ate njogera nnyo mu Samwiri ate njogera nnyo Bassekabaka, oba lwakuba bisembereganya ate nga gundi ze zimu story zifaanagana. Jjo nnabuulidde mu kitabo kya Samwiri, so si Bassekabaka. Yes. So nabuulidde mu Samwiri ekisooka essuula 16 olikomya ddi okukabirira Sawulo nga muganya okuba kabaka. Ate bwe nabadde njogera nayogedde Bassekabaka ekisooka, so si bwe kiri. Then omanyi bw'oba oyogera bw'oddayo omanyi kyenva nzirayo nendaba video zange, nziramu ne nziraba nange munene ASP nange kasitangira nga nange mulaba. Waliwo kintu kye nayogeddeko ekya Ssekabaka, ekya Daudi Chwa, nti yawa abanalwanda engoma mu kitundu ky'engoma. Kituufu yabawaayo mayiro 40 naye tiyabawa kika, tiyabawa mutuba. Yabagamba mwe temuli baffe, mwe temuli bange, temuli ba mu Buganda, wabula ngenda kuba budamya, ngenda bawe ettaka eryo omutuulaawo. Naye tiyabawa kika ate tiyabawa kubanga baamusaba ekika, omutuba, akasolya, ekyupa, n'agamba nedda, ebyo byo sijja bibawa. Naye sisobola kugoba bantu babundabunda mutuulaawo. Abasajja be baasenza ku mirembe bali ku Baganda batematema, bali ku Baganda eyo batematema, baba waswe, baba waana, kati bali mu 1000 bali mu kutta baana Baganda. So naye bali be bawasibe batta, waliwo abapya abajja, bano be twagala okugulira engoma, twagala tugule engoma. Sigamba kiri ekitundu eky'engoma,
Ya, ngamba, by the way, kino kirango. Ayagala okugula engoma n'ayagala okutunda inbox mi, nze kasulu kati. Sigula wabula nyungirira omuguzi n'omutunzi kubanga kirabika nga muli bangi. Kati nze kasulu property master. Tagula wabula ayunga omuguzi n'omutunzi. Mumwerabidde, temwamulabako. Banna isikulini yandaluseeko bangambye mbunno simanyi mbunno ndi wandali. Nti bwe ntunulako eno ne ntunulako eno bwenti. Ate bwe ntunula eno mbeera ntunudde eno. Kati ngezaako okubalansinga kigaanye. Mujja kundabira awo nga bwendi. Ate aba YouTube bo, gundi aba YouTube bo bagamba, ate kino kisufu banaye watuleetedde kano. Oyoyoyo, ate aba Facebook bagamba, woowe maama nnyabo watuse buzi. So tujja gendera awo ngezaako okukibalansinga, tujja genda tukitereeza mpola mpola, Mukama ajja kutusobozesa. Naye nga siina ndali bannange. Siina ndali. Ogwa Uganda gwe gundeebuukanya. Ogw'omwana gundeebuukanya nga gw'omuzadde. Nga wuwo. Ate owo akuleebuukanya ogamba tujja genda enkya. Naye bw'aba wuwo bakusanga otambula kiro saa munaana kiki. Anti munnange omwana. Anti kati nno ogwa Uganda gundeebuukanya. Gwe gunvumye ndali kati ennaku zino. Morini Skin Care kye ky'okuddamu bw'oba olina era pulogulaamu eno ekutuusibwako Morini Skin Care. Kuva mu London. Ekitegedde si bino ebizigo si byakusaga bivira ddala London. So bw'oba olina ekizibu ky'olususu kyonna Morin Skin Care kye ky'okuddamu ate Morin Skin Care si yoli mugo mwagamba. Morin Skin Care, Morin Skin Care. Mukitegedde. So bw'oba olina ekizibu ky'olususu Morin Skin Care kye ky'okuddamu. Olwaleero ngenda kwogera ku bintu bingi nnyo nnyinza okubanga sirese kyawandiikibwa kiri specific mwabaluddewo mugenda kuba mubitegeera kubanga ngassi ebyawandiikibwa bingi mweno pulogulaamu so kati gwe yawandiika ogenda kuba obijjukira gwe atawandiika ogenda kuba lw'osooka obiwulira gwe yabisomako nawe ogenda bijjukira nawe yabibuulirako ogenda bijjukira wano njagalawo abasajja ba Katonda njagalawo abakozi mu gavumenti omukulembe ye Museveni omubbi w'obukulembeze mu muleke yajja agiraba oyo ye it is mandatory now. It is mandatory ate yebakanga tategedde kiki oyo yajja agiraba mumuleke mu biseera bye eby'eddembe agiraba saawa 11 abo oyo ye mumuleke ayita mutabani we n'amugamba munnange jangu tumulabe beegumya bwegumya jangu abeerewo tumulabe omwana yakuvuma jangu munnaye nga ne mutabani wa jangu bateeka wakatebe nga batandika kulaba oyo ye ayina ogiraba mumuleke ajja agiraba ku saawa z'eddembe kati muteekewo abalala bonna bonna buli gw'omanyi n'abasajja ba Katonda kubanga abo Katonda be yankwasa abo Katonda yabankwasa mbasumbe abo nabo mubaleete mubateeke waawo waliwo ababatemerayo ne babawa ne babawa ne babagamba kazimba mugalu weekwasa mbu toyina tayimu naye waakiriwulira yaako akokona akawulira waliwo omwana omu yangambye yabadde Uganda eyo avuga bimotoka ajja bintu mu industries products yagenze eyo gyakolera nga bagenda bawa bintu awo akola bw'ati agenda okutuuka bamuyite okugira bwe bati ng'alaba batudde ku laputoopu bangi awulira eddoboozi alinga alimanyi naga eri eddoboozi nga ninga alimanyi eri eddoboozi liringa erya mutabani wa Katongole n'asoobya eriiso bw'ati yagenze okukola bw'ati nga badayirekita bali wali balaba mutabani wa Katongole n'agamba oke kati awo wetutuuse oke ngenda mugamba yangambye bakuwulira eddoboozi liyita mu bisenge kati bakuwulira konza atosyo so olwaleero njagala okwogera ku kintu kino wammanga ebintu tukomeredde bangi buli ssaawa tukomerera Museveni tumukomerera mutabani we tumukomerera baani tubakomerera kati abamu ku mmwe eno meseji temugenda gyagala kubanga tulwayiro mbaleeteddeyo ebigambo Museveni liru mmuleeteddeyo ebigambo ebyekisa nti abamu mugenda kunyiga left kakati bwe bibanga Mukama byampadde nkole ki mmuleeteddeyo ebigambo ebyekisa wakyaliyo chance Katonda waffe Katonda wa chance mugenda nagamba ekyo nakimanya nga omunyanko litasobola kuva mu munyanko le munne ate awe isingiro tuwumulirawo buwumulizi ffenna tuli be butale jjajja azaala taata yava butale Rwanda kati bwe muba mutuyiribya ne Museveni era bwe mumusanga nga mwetise musaze ensalo temumuteme ekijambi yasiba musobya mbanzizaayo mwana we waffe Rwanda so muleteddeyo ebigambo ebirala ate kati kyekyewuunyisa Bayibuli nzibu olwaleero ekintu kye nzize okugamba bonna abakola mu gavumenti n'abasajja ba Katonda abeeyonooneseza abeekola eby'ekisiru ebitagasa
Katonda waffe Katonda wa chance. Ekibi tebakigulirira. Gwe mutwe gw'olwaleero ekibi tebakigulirira. Ekibi beenenya kyenenye. Waliwo omuntu omuyangaana okwogera ku kigambo nti Museveni asobola okusonyiyibwa oba asobola okulokoka. Era ngamba bwe mba njatuza abantu nnyongereko ekigambo nti gwe Museveni toddamu ebigambo bino kuba asobola obiddamu n'awanguyiraawo obuti obutuukirivu ssebo. Ne ngamba gamba nti ayi Mukama Museveni n'abiddamu. Niyiinenya ne mumusanga mu ggulu nga yakola ku by'okugabula emmere ebisulo. N'akugamba gwani si gwe yanzoganyanga aha tojja ssula wano genda mu kivvulu. N'omusangayo nga n'eri. Sebo nga yagabaga bebifu nagamba gugenda mu kivvulu mu buso tujja kusula muyenga wawana. Yangamba gamba nti gwe Museveni bino ebigambo tobiddamu. So olwaleero nzize okusomesa ku kintu mwenna buli omu gy'ali ekibi tebagulirira kigulirire ekibi beenenya kyenenye ekibi tebakweka kikweke buli lw'okweka ekibi ng'owedde bwe bubaka bw'olwaleero bwe tugenda okuyogerako. Naye kamala okuva mu kapolitikisi kano akabaddewo nsooke nkaggyewo. Mukyabuuzo oba abaana bammwe bagenda ku ssomero. Bannange, wulirayo. Okuggyako nga tovuganga ku kidduka. Bw'oba wali ovuze ku kidduka kale ne bw'eba pikipiki. Nze gye nakomako ye lukululana ennene gye nali nvuzeeko bokisa. Ate nze ku bokisa ongoba. Toyinza kungoba ng'olina bokisa nga nange nina bokisa muganda wange. Ne baba bakuwaana tunkwata tulaba nga ndudde ogivuga naye era olugitulako bwenti oba owedde kakati bwoba nga wali ovuzeeko ku kidduka indiketa zikulaga omuntu w'alaga totawaana kumubuuza nti owange ogenda kuweta kubanga tulina bwona okommunicatinga oli mu kidduka kiki eno naye ali mu mmotoka eriyiye communication ebeerawo waliwo olulimi lw'oku luguudo oli kasajja be tip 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 ng'ogamba eno kati nga gudde eno nga ye akola bw'ati lwe lulimi lw'oku kkubo bwe muba mulaba abaana bammwe bagenda kusoma Museveni yazze n'agamba abaana bagendagenda nga wa kkumi eggula mawulire gonna gagambye bwe gati bannange minisitule bagambye muve mu muzannyo abadde atudde okulya situka osooke weekebeze eggwanga liwambiddwa lirumbiddwa makuloni ate afuuse kirala tip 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 mulaba agenda pakingawa mulaba agenda ku pakingawa era agenda gamba bene kino omusajja ne batuleetera n'omudokita n'agamba ate n'okweyoteza mu kukomye bulijjo batugamba mweyoteze yagambye ate bwe weeyoteza kati ate n'otuya nango odda munda kati ate ziri ntu bwe zisituka ate zikwata amawugwe ng'okaze ate awo zirika buzirisi awo ne bakuteeka ku oxygen gaba tegakyakudde ne ngamba kaakati aho tip tip indicator eragawa ku ssomero oba si ku ssomero mwe mumanyi nze nasoma Museveni kati yo olumala okugamba ngenda kugulawo amasomero ngengere eri abagamba mutabule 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 tip tip nze ndaba indicator ku luguudo tebabuuza wange gwembwa gwe wa parking okola ki tunu era kasitoteka ko indicator eno nudde eno bwe bakutomera gw'osasula otaddeko yaddi atunya tumukyama ku kkono bwe bakukuba ebyuma gw'osasula gw'omusobya wataddeko yeeno nze n'enzira eno gwasasula kati gwe tunuulira indicator ziragawo sikuzeemu abaana bamwe bagendagenda ku ssomero gwe bwe olaba indicator ya ku ssomero mugenda ku ssomero nkugambye baatulaze essomero headmaster nga compound yagisimbamu entangawuzi mugenda zisimulawo ddi simbewo paspala naye mmwe abaana bamwe bagenda kusoma ate mutegekere abaana bamwe bagende basome kubanga mujja kudda wano ate abaana bagende basome kugamba ebintu biriawo bibuzaabuza naye beera mugezi abaana bajja genda babagulewo zero balance weeks bbiri bamukuddize I can bet. Njagala yo omuntu ambetinge alete wano akakadde. Abaana bamubanga banaasoma babatikula dde ettoffaali lya mirundi egi ebiri nga mbagamba temuzaayo baana. Kati mubazzi yuni temubaddizaayoko ssente. Bagenda kubasooka babeera bizemu awo wiiki bbiri olumala bagambe aya minisitule eremereddwa.
ekirwadde kisuse batugaye mbuno waliwo n'ekirala ekize ekize ng'ovudde ku makuloni kati ate oba waliyo omuceere I don't know ng'ovudde ku makuloni waliwo kati ate waliwo n'omuceere amakuloni gazzeeko n'omuceere omulala kakati mujja tuwulira mujja bawulira so ekyo ekyokudda ku ssomero nkimaze aha twabadde tulyawo nga Northern Southern Bypass Entebbe Express Highway nga munaana bagenda kutandika kusasulwa tugenda kutandika kusasula ulira pikipiki siringi 13 emotoka entonotono siringi 15 emotoka fuso mutwaro basi ne lukulula na gumuka 8 okuyita ko buyisi boti wezi gumuka 8 olunako sio gumuka 8 aha oba 5 oba 3 naye ulira biba erije byatandikira mu byekisirunga banavuma acho achogera oyo yalinga Katumba Wamala nagambira kati kati bwe byatuuse okusasula Julius Musinguzi kyemugamba abantu abali ku luguudo lw'okuva we luva paka we lukoma tebalinaamu mwana yasoma asobola kusolooza ssente ezo azisoloze era ye Musinguzi Julius Ebushenyi tewaliyo Musinguzi Ebushenyi tewaliyo luguudo lw'osobola teeka mu misanvu olusoloze Awote wali wa Kenya asobola kukunganyiza government sente ezo. Wali bwe byali mu okuvuma Katumba Wamala era minister wa wakisi. Katumba Wamala abantu ne bavuma Katumba Wamala ne bamusinisa ebinnyo ne bamuvuma akakima ne bamuvuma ezzike. Kati bwe byatuuse ku sente. Bagenze okutandika okulamba. Yagambe ne bwe batoyina kadi tewemenya kubanga ebyo bya kadi bibisa. Ne bwe boyina kashi jangu. Kyemugamba awawawawawo tewali mwana akyabanja tewali muntu wabanjanga nga oluguudo lwayita mu ttaka lye nga tebannamu malayo ajje na yasoloozeeko bamuwe ku kashi awo Musinguzi yakolawo naye mwali mwewuunyi mwali mukirabyeko nti buli awali okusasulwa awali okukunganya ssente be babeerawo awali okuvuma n'awali okuyomba si be babeerawo Bwe twatuuse ku kyabasawo ne zireeta kuliisi bali omu nsi olukwe. N'agamba bw'ati abo abasawo bayombera bwerere kubanga twabawaddeko ekisooka supplementary yasooka half. Kakati twabawaddeko tewali nsonga lwaki bayomba. Kakati financial ejja ate tuba tugenda bonge. Kuliisi bali omu nsi ye yagabanya. Omusajja omukyoli yagambye akute liisi emu bw'ati natunuza liiso mulala. N'agamba wano nkole bwenti. Ni wano nkole bwenti. But we have many tactics. Yeah, we are going to fight again. Bwe batuuka awali okugaba ssente abo bo be basoma kukya ssente. Kuliisi bali omu nsi olukwe. Bwe yatuuka okugenda okugulawo expo. Awo be bagendawo ng'essente zikyaliwo. Expo bw'emala okulaalira bwe bati nga bataddewo ereesu ya Sky Soldier. N'atema. Kuliisi bali omu nsi n'atema. Yaddamu okulabikako kuliisi bali omu nsi. Yagamba, waliwo kye tuteekateeka awo ng'omwaka guggwaako wonna e Dubai. Mutusekerera muno twaleese amata. Gano. Mugenda kulaba ekijja. Yateme misinde kati ali mu basawo. Awabeera ssente be babeerawo. Kuliisi bali omu nsi olukwe. Musinguzi. Julius kati awo omulala tusamulabawo bobo yagala omukyoli ate yo musanga ayomba yakoze bwenti liso biri alabisa emu bwati nakole bwati but even as we are going to do bwati abasajja basoma kimulikamba buli leero nzizo okubasomesa ku muganda n'engoma omanyi mute mwasoma luganda bwe twali tusoma luganda mu olivu Batusomesanga omuganda n'ekibbo, omuganda n'enkoko, omuganda n'embwa, omuganda n'engoma, omuganda n'enswa, omuganda n'omwenge. Leero nzizo basomesa omuganda n'engoma. Anti mwadduka kirasezi. Kati olwaleero tuli ku muganda n'engoma. Njagala wano engero z'engoma. Buli kintu kye twasomanga kubeerako olugero lwago. Ekiwubya engalabi mwenge kubula. Olwo ndubawadde. Kati nammwe munoonya olulala. Mwenno omusaaga. Kirasi ya Luganda. Linda lwendi basomesa abalongo mujja kutya. Anti mugenda ne muzaala abaana ne mubasuula awo. Buli yazaala abalongo agolola omukono. Omuganda n'omulongo nze bwire ne mwe n'omusaaga nange. Kati ndi ku Muganda n'engoma.
Buli aine ngoma inbox mi. Ayagalo gula inbox mi. Ayagalo kutunda inbox mi. Tugule ngoma. Ngena kuzo mwezi tano. Ngena kuzo mwezi tano. Neema mulo zanga tano. Tisobola kujako mseve ninga. Ulaba tuwa yuge debu ngezi. Ntisaba sajia kabaka jira. Kati harimu kutee katika kulaba saba sajia kabaka. Na yenze mbuza. Structure za Buganda zilie zeda za aragawa. Bane programu endemio kubebi nitubi flowing amu mtu sibite gira na kutegira. Structure zilie zaba sajia bakabaka za aragawa. Tulaba gulabi mulichiko lwa Buganda. Omutongole wejindi ba mchusiza. Kakati batadewo omutongole gundi. Owe chikache mbata ba mchusiza mtu wako chikache chembuzi. Owe chikache gundi. Ne yaba basajia batu yamba chingu omusajia atutema atema muliruddawa. Muliruddawa. Bagudewo luchiko lwa Buganda. Oluchiko lwa Buganda. Oluchiko lwa Buganda administration ni mukolachi. Mulia sente za wiriri. Omusajia atuta mutudi. Omusajia ata bana ba gundi ya bana ba Buganda mukolachi. Tutu se mwukumanya Museveni ya tu wamba. Chiyama, neema mwanchi ntucheba ita chiyama nwe gombola. Mwuchima iti chiyama nwe gombola oweda ya veranga presidenti. Chiyama nwe gombola veda presidenti. Owe chiringente wali. Awe wafe chiringente katenda hawa. Wena majira mchaka, wena bagamba Museveni weyanku atira mungaru. Na yeba nangu, kufalwe nda kwa ataka kaguta mungaru. Biebizi wewange, binsuze njara. Mama kaguta mungaru. Wena muku atako kuru, landiro dinangoba. Wena kwa ataka kaguta mungaru. Na muku atako mungaru. Landiro dinangoba. Neso mapiseveni. Gwari mwaka kwa chenda mwemeka. Bali baka maru kutiki la kabaka. Ebi sere, ebyo bali ba mwebaza kuza kwa kabaka. Iye yali speech. Nali mwana mtu. Ne tumalira awo nchiringente twali ebibinja abiri mukimu nga ndi mukya 12 kya muzeyi wange oyo ye nagano muta kubanga munnange muzeyi wo yakufuula jeno nagamba sigenda mukya mulala wali wafande Sekimbega afande Kiwa Obadia Kuku wali wafande omukyala bamuyitani yazina ngagone mulukulike banange mulukuliko lukola shey akandoya mbijukira bulungi kolo speech bali bebazanga Museveni kuza bwa kabaka mbijukira yali alambula God of War nankwata mungalo neso mapi 7 miyaka 2 mumusaga ni Museveni labo yakwata nduga mungalo ne manya ndugo wedde nduga che yansinga ko kubaluyimba ne josoro nakulenda kwata kaguta mungalo ololo nakundera bila nangoba no bwana busulanjala inze miyaka 2 kaguta kunkwata mungalo awe chiringe ntawo we namalira Museveni we yangu atira mungalo nga tupasinga gonde chairmani wawo yatuzizza olukiko chairmani LC3 akolerera mulebeddwa okukola amalwaliro chairmani nategeka ye misindi baduke basonze ebintu balese emifaliso badutegeko mama kiti bichi batu te chairmani nge ya byaka bizike bitanga nenjagala mbabuze eri gwanga lya fe ubali ya mnyarwando ye. Feba nanyi ni gwanga kati tuwe ulida kowa. Tetu kubabili loli. Kuwanga yali badaga matu umutu wako bechili loli la chikende lako naga. Mwana goja kuwa matu keye wagulumu ubili loli logwe wansi. Tungame tinabadatu sevinga tetufa. Ya tuganye ubili loli. Nebateke kane misinde yomu nsiku. Omusajja yabachimye yomu nsiku. Na yetu cha ine guwango batu tuina guwanga. Na ye mumanyama kuruge ngoma. Kati wenzija nemba someso Muganda ne ngoma. Mbandi Musovya. Buli omwa gule ngoma. Museveni ngoma yegendo mutu wala. Mubi ya rugu wazi ndanga ababibe nti. Ababibe nkoko. Ababibe mbusi. Omutemu. Ngoma ye ya ngoma. Ye ya goba ngomubi. Museveni tumugulire ngoma. Binde mitu mbitangebi okusaga. Yitale mujijukira. Yitale ebadde mu COVID oliye yasoke yabatte nnyo. Ne bagule ngoma. Yitale bagule ngoma. Abatafuna ngoma ne bagamba gwe bati. Tukwate obusefuria. Tukubeka amajiko. Abantu tubajukize okwerinda COVID. Emirambo gya COVID yadduka yitale. COVID nakendera nga baleta emirambo bayiwa buyiwa kulukulama. Abasigaho ne bagamba ne tubulira abantu nti waliyo COVID. Nga tuwachi bunda bali muroko down. Niyengo liya afuma mudirisa. Naka sepichi na kuba. Kompo nemuliruwana. Bunda neweju kiza COVID inti wali.
COVID yakendere Italy. Naye mwa Museveni tetusobola naye mumanyi omuganda n'engoma. Mumanyi omuganda n'engoma. Engoma symbol of communication. Aine ngoma inbox me. Agule ngoma inbox me. Sigula wabula nyunga omuguzi n'omutunzi. Naye mwenze munza nyisa. Musituke tugende tugule ngoma. Genda kuzo mwezi tano. Tutandike nga tano. Nga tano tugenda kujayo segirinya. Gututandikideko. Aba kujayo banji. Naye tusose ku Mr. Update. Butuma romu jayo. Ovate tumu jayo tetutuda waka. Butumu jayo katinga tugende Entebbe. Bane Uganda tugule ngoma. Buli muntu buli LC wakirebere mu ngoma musanvu musanvu. Ngoma musanvu mu LC mu. Awo kitegeeza buli nyumba ebere ewulidde ne jajja Simba akaggo. Ha WhatsApp group tonyumya. Kubanga ku kyalo abalina WhatsApp gugundani nga gundi smartphones. Mulika abantu nga kikumi. Abantu kikumi. WhatsApp group yamu ya abantu kikumi. Ngoma buli muntu ajiwulira. Buli muntu ajiwulira aina WhatsApp na ataina WhatsApp kati tetuina chetuitagisa data tetuitaga data tetuitaga network tugule ngoma tugule ngoma na yes structure za Buganda ziliruddawo saba sanja kabaka nyini mu waliwe chiri abana munju uyu nyini mu saba sanja kabaka simanyu Administration webaye erike ekizibu nze nkuloopedde ow'ekitiibwa Ssaabasajja Kabaka. Abaana abafa tulinga bamulekwa. Duli omusajja Dani Muliika yalaajana n'agamba bw'ati. Banange baala bataliwo. Abasajja baala bataliwo ne batubunzabunza. Ataliwo omulongo omuwanvu. Taliwo omwana wa Ireni. Ssaabasajja Kabaka wuli. Na ye banange batubunza bunza basajja abasajja batuse Ssaabasajja Kabaka kati walite kokuba awo omuntu azibikira information yawo okutuukibwa Ssaabasajja Kabaka ayi Ssaabasajja Kabaka abasajja batutta abaana babalaawa abaganda mugule ngoma mu abatongole ba Kabaka abatongole ba Buganda wabirangawo omutongo wabirangawo mayumba kumi. Mayumba kumi ngomuntu afuge nyumba kumi kumi. Zino azikule embera. Kati olumala ne zikole ekyalo ne zijjamu omutongole. Omutongole yaba akuliraba mayumba kumi. Abo nabalabako. Owe wa febali bamwita Kayongo. Mujukira. Olungu tucha simba sukari. Sukari ya mafuta. Chechira. Sukari ya mafuta. Ne chichi batu wangichira. Numunyo. Tua simba ngumunyo. Siku simba mutaka. Laini. Ne batuwa. Na vila bako, muimia kama kumi ya nage nina si matono sebo. Ate sera vila. Tuwavi, imuluje waka yongo we, tuwavi janga. Nenga mayumba kumi ya mumanyi gwe. Katiru sisi richi ya manitasola kutegi kaya de umukoro gusale nkoko. Tucha ine guanga, mazima dramo tucha aliba na njini guanga mo. Katitusola kukolachi. Bulichi ntosoka kusaba polisi. Buli kintu soka kusaba polisi. Omusajja yagambye twagisaba ne RDC yabadaino. Twabayita twabagamba. Ne babagamba bajja batomera. Temusobola kuyita ine nakireku mugende mugwene nakirebe ate mujje mugwene wa kipipa. Emotoka nyingi ate zina ku enkulu zidduka nnyo. Emisinde ne bagiyisa mu kyalo. Baba lumbye yo mu kyalo ne baba kwata chairman bamutute bamulinye ko kukaba mukabanga li chairman nero sisiri. Mumanyi chairman nero sisiri abira governor. Huyo banga governor. Neema mchimanyi tu Museveni ya tubake guanga mbintu ebyo kusaga. Hede biyaro biyateke kange mipira. Ne musambe mipira. Ne mukola muteno. Ne katino mpiro soka kusaba polisi. Neema manye chucho. Chucho nachiri mu Museveni ya inaka tengu. Tayagala bantuba kungane. Chukafe tuwe yungira kutia. Museveni ya tiaba. Ukudu kubudu saa. Ukastaya ulidemu. Runo lucheko. Lukuli daba paper power. Nagamba. Okuveka tendo okujimpiji si I mean okuveka tendo okujentebe si kye kinene nnyo temubakkiriza ate badduka misindi bajje wano
temubakiriza naye omanyi akatengo Museveni kalina mmwe ku bantu abakunganye mukimanyi nti Museveni tusobola omujja kwongenda kuza omwezi ttaano nga twaguza engoma lwaki Museveni atutwalako eggwanga lyaffe to the extent nti tetukyasobola yadde edda abantu baakolanga emizannyo abaana ne baddukira mu kutiya abasajja ne basika omuguwa ne wabaawo omusajja omu ku kyalo eyeewulira n'akwata omuguwa bano ne basika enduulu walalala abantu ne banyumirwamu twabeeranga n'ezi independence ngeri eriyo independence neriyo independence afaani katongole eyo waffe n'embongo gw'enfuufu n'efumuuka abantu ne bampa ssente naye kati tebikyaliwo osooka kugenda simanyi poliisi ekolebwe eti omukolo guba gumu Museveni gwanaabeerako Museveni n'atuwambako eggwanga ffenna ne tutuula ne tukkiriza ne tutuula ne tusirika tetubiraba kiri Uganda maama nnyabo abasawo tubalekedde olutabaalo abasawo bakyanywezeza ekintu mukimanyi ti nabasawo bakyanywezeza ekintu naye ffe tusirise tutudde tutudde abasawo bakyabonaabona bokka naye bannange bannayuganda omusajja yatukutulamu buli omu ali kuzirinda bwolwange kati abatembeyi bonna babatisse kakati olwo abatembeyi bali concerned naye senga babadde senga twekwata mangu abatembeyi ne beegatta wali ku bagundi Museveni tetwandimuwadde budde ate bulowooza ku batembeyi naye buli lwetumuteeka mu comfort zone atandika okuyiiya Museveni kyanoonya mu batembeyi ali mu kunyigiriza bavubuka basigazeewo ekkubo limu lyagenda bweru yoteddewo ssente ezibatwala ebweru ali mu kunyigiriza bavubuka atuggyako Kampala tukwate pressure tugiteke kusaidiye Museveni yagabanyizaamu amagye n'agabanyaamu emmundu n'azitwala ekongo emmundu yazituteke ekongo abaserikale yabatuteke ekongo yasseyo 2074 ye yennyini ye yabettidde naye mwe mulowooza Museveni tetumusobola nabagambye eggulo liberation phase 1 ey'obwongo omusajja yagiliberatinga emibiri omubiri gwo wabi wayitagenda kujja kukusitula tayinda kujja kukusitulako kujja mu buddu obwo bwegundi obwo gwalina okusituka otambula ogende okuva lwa kizudde nti toli mu Misiri oli mu Isirayiri Museveni kakati alina obudde n'alowoozaako ku batembeyi bano ku kkubo nabo tebajja kuba bangu kati ate abasawo eri wali abadduka emisinde kakati ate kayunga wano waliwo golodi kwigamba alina n'obudde obutambula Uganda yonna nga atudde awo ewuwe n'akubira owe kayunga gundi njagala okwebaza MP Tebandeke wabula vidiyo yaliro tetegerekese nange ennemye Tebandeke yabadde kusimba ekiro n'agamba bw'ati yagambye oyo musajja muwonge watubba akalulu mwagala kutema bantu munsibe nga mwe mutemya abantu ab'NRM mwagala kutema bantu mwagala kutta ante z'abantu mwagala kwokya bikajjo mwagala kwokya majaani mumale munsibe n'amugamba muwonge genda obikolo gyonsibe Tebandeke jjo nabyogera nga mulowooza nnimba Tebandeke yabimwatulidde ku ground ku Radio Simba genda owulire puloguraamu y'eggulu kati bagende babikole Tebandeke yejjeredde nabagambye in abnormal situation ebyo byemubeera mu diplomasi ne mugaana okubuulira abantu abo oyo omusajja yakyogedde ku likodi kyangenzeeko kakati bamukwate aba abasajja kubeeyambulira Museveni kyatya kumuexposinga era n'omulala n'atuula ku lediyo mu kyogere Museveni ayagala kutta Joyce Baagala ayagala kukola mivuyo e Kayunga akwate Tebandeke n'enakwedde kati ekyo bw'okibagamba bakkakkanako naye tukwate omupiira tugutwale ne Museveni abeereko ku defensive lwaki yabeera atulumba tusitule omupiira tugutwaleko ewuwe mbagambye tugule engoma engoma symbol of communication engoma bwe yavangayo eyiza nga ssanyu ate n'envuga ekyuka kasita owulira muwogola ne Baakisimba jangu n'ekibakuli okukubakulya bw'owulira ggwanga mujje jangu n'effumu bw'owulira Saagala agalamidde jangu n'enkumbi kulima nguudo
oba kugogola luzi. One of the two. Eyo ye sagala agalamidde. Kasita oyira sagala agalamidde, sagala agalamidde, mwena ku luzzi, kugogola luzzi. Oba kulima nguudo. Bw'owulira ggwanga mujje, kwata effumu, kwata ejjambiya, kwata Najjolo, kwata ekiyinja, kwata embuukuuli, genda gyevugira. Kwata akasaale. Kwata oluwabyo. Omuntu osooka okumugirako eggundi ensingo ng'akyakuli wala. Engoma zirimu ebika. Kasita kakutanda n'owulira bakisimba muwogola. Kwata lusinzi genda nayo. Ogwo guba mwenge tewaba kirala. Tewaba kirala. Genda n'ekibakuli. Genda nene y'obulago obuwanvu bwe buti. Kiwedde. Ogenda kukomawo nga bakomezaawo mu mikono. Kati buli omu agula engoma. Buli maka gabeeremu engoma. Abatunzi mutunge Uganda flag. Mukole Uganda flag nga mpitirivu. Buli muna Uganda afune Uganda flag. Kati lwe twagala okutegeera. Abasirikale ba, abapoliisi ba Uganda balimu amagezi oba tebalina magezi. Kwata Uganda flag. Naye nze neebuuza. Structure za Buganda ziri ez'omutaka Luwoma. Mujjukira Luwoma 1906. Yayambala ekkanzu n'agenda ku Paramenti. Leba bbaati ya gaasi naye nga waali. Luwoma ow'endiga. Mbijjukira. Ebyo biseera bya Ssempebwa ripoti mbijjukira. Taata yabeeranga ku leediyo. Waatula wentula kubanga yawulirizanga bw'ali bamusikidde otunyeebanyeebwa. Ayinawo omuntu abutaddemu kamulali kamulali. Kwanze nange kantule wano mbiwulire. Kuba ayina okulekawo. Ndi okuyira Luwoma. Ow'endiga mbijjukira. Era nga bw'alekawo bw'ati nange nenneemugunya mwawo nange awo ne mbiwulirirawo. Mbijjukira. Abo abasajja baalaga wa? Mbuuza Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga. Obukiiko bw'otulondera mu Buganda butuyamba ki? Nga Bannayuganda nga Baganda bafa. Bannayuganda bafa. Omukyala omuntu olujjuzi yakabe yagambye. Abaana beetu abo obulenzi ne babakola ki? Tinkimanyire nnyo. Kinyebere nnyo we. Yagambye abaana babatta. Yagambye nakulira mu famire ndi mutoolo. Museveni yatta bazadde bange bonna n'abamalawo. Nakulira mu famire ya Ssenyonga emutundu ye yanonda. Ne bankuza Abaganda. Mtola akaba. Hagamba Mukama Ssaabasajja Kabaka tuyambe. Kube essuubi lyaffe liri mu ggwe. Oweekitiibwa Nnyinimu. Buganda is bleeding. Buganda is bleeding. Kati twagala tulaba abo abatongole. Tubalaba ku mikolo. Oh, n'omutongole ow'ejjinja azze. Mitube esatu, mitube ebiri naye azze. Naye mmwe ba mitube esatu lwaki omusajja atutta nga temwogera? Oba nammwe muli beeseefu Simba yiseemu eggaali. Omanyi nze kasita mpulo ngenda kwokya ekigo ky'emitala Maria ate nga ndi wano. Mbabuuliridde wano mwenze nze mumutunule nnyo. Oyo omusajja mugaana omumukyusa. Jjo nabagamba ngenda bagabira gundi vaccination card. Buli omu ali wano yenna yafunye. Naye mwe mumpita wa kusaaga. Buli omu ali wano yafunye mwenna. Mwenna mwe mwafunye. Abaagala baafunye. Ngenda kwokya ekigo ky'emitala Maria nga ndi wano. Mugeze mugaana okujjayo oyo musajja wa SFC. Ate nze nnyina abo abasajja ebibatuusizaawo kubatya ne batukola ebintu nga tusirise. Buli gwe bakikola ayogerera mu yokweka bwekwesi nno munnange era omusajja akikoze. Naye tusirike. Nze nja kwokya ekigo ky'emitala Maria bwe mutajjaamu musajja oyo wa SFC. Mugende muzanyire mu bitundu ebirala. Buwama sabuliijjo niye mu mwesonyiwe. Mbabuulidde. Chairmani ne mumulemesa chairmani mu kitundu kye. Takkirizibwa kuteeka Just Misinde amale genda kusaba lukusa ewa Museveni. Bannaye mulabanga ekyekintu. Kati ffe twewulirako ddi nti tuli bannansi. Tuwulira kodi, tunewulira kodi, kugamba ensi yaffe tujji, polisi newambe emifaliso, jedwaliro. Ate nga waliwo mu polisi akaba, mbu simanyi mbuno yali mu nyumba, mbu nyumba nekunkumuka, nemukuba simanyi mbuno ebiyinja, simanyi mbu yagenda ozuukuka, nga awulira sango,
kanga mbune chintu chechi mbune chintu chimu cha mkuba wano echa nchi mkuba wano na uya mbune muziki sango kanga mwawo sango agenzo okudde ngulungu mwaka gugwako yakoma agulira sango azukusali muddwali lali awoye naye akoga kogada chichi yachiyumba chakunkumuka yachiyumba ate tubatasa ate mutukuba kati ongambo tanti police eye yempiji eriddamu okolagana noyo chairman chairman ilo sisiri mwabatembeeta police no muntu wa bulijjo oraba you can't respect chairman ilo sisiri governor kati munanonya mutya information mu kitundu echo mujifune in case of anything eche kintu kisoboka chairman gumwabadde musobola okuwandikira nge ebintu biwedde nomugamba chairman wamenye teeka jangu ku polisi otubulire lwaki wategese ekintu ekiri ebweru w'amateeka. How could you nemukwata chairman nemumuzingazinga nemumuyingiza mukabangali nemumukuba nemumulinyako nemugenda omwana yali reporting ze nange bankubye nange banninyerinye ne bakubona ebintu nebagabira era ne simu yone weddeko omuliro airtime gundi service fina yabadde akyaliko naye byonna twi ningambe ono omwana ali reporting Uganda ya muyeyo nyenze mu kigambo kya Katonda nyenze mu kigambo kya Katonda buli kintu e Uganda kyafa tutuuse ku eyo levo bannange ne wakati tukirizi wakusanyuka tunasabanga lukusa mumanyi nti eggwanga bali tutte ebyaddala kati tuve mu byokwerimba kati tuve mu byokwerimba Chiamaniro sisiri wabata sobola kutegekera dwali. Edwaliro government lieta wadde kintu. Kugamba Museveni yayagala tufire wakane mu malwaliro. Ekisibya segirinya kukola dwali. Abaala bya bagamba ambu simanyi yali asimanyi ali. Ali obalia. Na yesi okukola dwaliro nayamba n'abantu. Kisibiza segirinya watali nsonga. Museveni ayagala tufire waka, tufire ku makubo accident, tufire mu dwaliro gye tuddukidde, ageza kuwulira engunno odduka emisinde kutaasa dwaliro. Gavumenti yitatadde mu ssente abantu ne bagamba tulyeterereze. Chairman bamututte bamuzinze mu bbaasa. Bamwisonsese mu bbaasa ne bamutwala. Chairman ero sisiri governor. Omanya kintu ekiyitibwa chairman ero sisiri gwe. Ku mulembo omutegevu, nkugambye mayumba 10 oba omutongole. Uwe chinana, wenaz, au chinana mweme kilawo, umutongo lenga yambali sati njiru. Gaine gali ya mitie vili, bayuni. Eza weza bangaza anja ulo, ajisimba wati, ajiza mabiga wati, sizino zeba simba webati, buba afuganga bayuni. Ngejira kwa chibu, ngejira kwa kuweka kwa asa obugundi wayo na obulinja kwa uvili kwa, eyo ngoji manya, eyo ya wa gombolola, ya wa muruka. Uwe gombolola inaka pichi pichi. Na ye kati uwe gombo ya tasobola kukuba lukungana. Kakati ya baba kulembeze batu yambachi. Tulonda bachi. Aba tasobola kuregulating abantu babo. Kati fina tufugibwa mundu. Ekintu ekisoke kisobola okuduse mundu. Ngoma. Ngoma. Ekirala. Twagala okumanya. Government ya Buganda. Muli bamukufe. Obate muli bamukufe. Administrator atubuli ata munkwate bulunje bigambo byenjogera saba sajja kabaka nsaba asime administrator mubuza mbuza administrator muri kulwaffe obate muri kulwaffe mulabanga tufa obate mulaba Buganda kuntiko ngabana babalawo Buganda kuntiko. Ngate wali chetusobola kukola. Buganda. Buganda government we mubanga muli kusaidi ya batunga mula vechi genda mumaso. Okuja konga atefe mutu. Kibageza netu bazula nti muli batabani ba Amerika. Echu choka chetulinzo okumanya. Mumusaga. Gendo obuze besiji. Gendo obuze besiji awa owu ni maso mbira. Chifwefwe. Za onuli, za wana andonuli. Gendo mubuze kati. Hali ya nyigabi uundu. Ketuba zuhula ntina mwe muliba tabaniba anaki. Aba nefiri. Muliba anaba muganda wa fe. Aba meriji. Fika statu chizula chivachi wende. Yoyisi la hili yogu ya kora.
yagamba bugambi twagala kumanya. Waliwo abalala baali baawa, baali bagenda ku mulembe gwa Sawulo. Sawulo yali agenda kukuba gundi, yali agenda kukuba Agagi. Waliwo eggwanga awo lye yasangawo n'aligamba, size kuba mwenzi, nzize kuba Bameriki, mwe muve wano mugendi, kubanga kye ŋŋenda okukola bwe mulemerawo mwe mumanyi. Yatta Bameriki bokka bali abalala baasigalawo. Tugeza tuzuule nti waliwo oludda muli Bameriki. Saabasajja ayi Saabasajja Kabaka guli waffe nnyini muwamma, abasajja batutta. Ekyo nja kukijjukiza eggwanga lino mpaka nga Buganda mutubuulidde wawe mugwa. Ngeze mu kigambo kya Katonda. Ebintu ebiri e Uganda, ekintu ekisse Uganda, kambabuulire Museveni ekintu ekisse Uganda kyattidde Uganda. Museveni akoze ebintu ng'abikweka. Ekibi kimulumiriza. Buli lwakola ekibi n'agattako ekibi okubikka ekibi. Buli lw'olikola ekibi n'oteenenya ku kibi oba oyongeddeko kibi, gy'okoma okweka ekibi oba oyongera kwonoona. Aba abasajja ba Katonda ky'ovuula babeegira. Omusajja eyavuddeyo n'agamba nze saawasa saayanjula makula, yamuyise ku kituuti n'agamba mbwammwe, kino ekifuba kyammwe, kano akafuba kammwe, wammatereera mutulaba. Kati embwa eyogere, wamma ompulidde nti mbunno saakuwasa, gwe tufaayo nze nakuwasa. Kwegamba abasajja bakonfyuzinga, gye mukoma okulongoosereza, gye mukoma okubikkirira, gye mukoma okwonoona, ate si mmwe musoose. Tugenda genda mu Bayibuli. Omu yagamba bannaye ngenda kwanjula, era ngenda kwanjula ne certificate nzifunye nti ye. Kooti nemubuuza wayanjula ng'ofunye certificate? Nedda saayanjula. Ate olwazze mu kyaki? Maama nakwanjula. Buli wamwanyi nagwaba eno abadduka kooti, eno abadduka bantu, eno abadduka mulamuzi, eno abadduka mabirizi. Buli bw'ogenda bw'oti oba omanyi olumuli, gwe walefumbisizaako olumuli ekisagazi, olumuli bw'oluteeka mu kyoto toddamu dduseesaamu. Dwo lwekola bwe luti ne ludduka bwe luti ne lweteeka mu muliro toddamu dduseesaamu, lugenda lwesembezaayo lwokka bwe luti, genda okigezeeko olabe, lwe lweseesa mu muliro. Buli bw'okola ekibi n'ota ekibi beenenya kyenenye, tebakibikka. Museveni asse abantu nga bw'agira, o bannange, asimuka akayira n'amutwala ebweru n'amugamba mu Amerika nkugulidde ennyumba. Ennyumba yo mu Amerika gy'eri biru zinazisasula. Abikirira kibi neera ne bituuka ne bigaana. Natarijema gundi Habyarimana yagamba Habyarimana nze nawuliddeko nga bagamba muno ngenda kukuba. Omunyarwanda ave wano e Uganda ajja kuba Habyarimana nga nze pulezidenti wa Uganda wano. Habyarimana wamagenda weweerire embaata zo, n'akuba Habyarimana ogulundu abo n'amutta, n'abikkirira ekibi. Kati tewali munnayuganda asala Rwanda. Batta Habyarimana bakole ekyabwe babiri, kati tewali munnayuganda asala Rwanda. Tewaliwo kibi, kasi tobikkirira ekibi kuviira ddala mu Bayibuli. Adamu kiki ng'ennaku zino ate nga bulijjo obeerawo? Adamu kiki? Adamu n'abikkirira. Havaya yambadde ebikoola ne bamubuuza ate leero kiki? Adamu kiki? Biki ebyo? Ko Adamu ky'ogamba bulijjo obadde tondaba ku Katonda bulijjo nkulaba. Adamu wakoze ki? Naawe ndeka gwe wanyiiza, wanyiirizaawo olwabutakugamba ono mukazi gwe wampa. Abikka ku kibi n'olyoka ompa omukazi nga simukusabye. Kakirambo omukazi by'aleese bye bamubuuza birala, ayogera birala just kugamba nsonyiwa. Kyekyali senga tukyali mu lusuku Edeni, tuli eyo tukunkumuka, teri amanyi oba ali bwereere, yagenda kulongoosereza. Museveni ase natamando awo n'alongoosereza Kibaasa ewa Kirumira ewa Kagundyani Kawuma ebisente ebyo ebyokulongoosereza. Museveni ky'ovulaba nga gavumenti itakyagifuga
buli omwa mulina ke kintu buli omwa inawo ya mutuma buli omunabba tacha ina cha tacha ina cha bagamba tebacha ina cha mugamba kati chigavu okimanyi Museveni aweza ba minister ekitone nnyo nsanvu nayo manyika ni nani umanyiko nabanja nabakoba ne nabosa antebo mwogerako wano mumumanyikuru okulwa kuba mwogerako ne mama Kirego kuba ye mumulaba buli meeting ya COVID kulisi baliyo munso lukwe mwaa mulabe jindi abo si batano mukaga na yayi naba minister abawele 10 oyo musajja golaba cabinet ya Uganda egatta government ya Tanzania ne ya Kenya ne ya Gundi ne ya Sudan ne tubawe nyebwa ne tubawe nyebwa neba minister bonna baasirika bali ya sente zaabo but tacha ina Museveni abantu bava bali enguzi tacha ina kya bagamba hata bagambe ki inti nuki omanyi bo bye ba mumanyiko omanyi baba kuleta mu ministry nga ngegenda yita mu sente omanyi ki kya kugamba bwe bazileta omanyizo omuwako katate yana kubuza zo sigazaawo nawe gwamanya bwo bikola akola kyobola bane bakola olugudo ne balute matema ne baluyuwa ne baluzamu gundi lerwe ne bagiteka ke bibawo ne bagamba ati ne bagira we bati awo ne basibawo wano ne waberawo ne wagire ki ne bateeka olugudo mu financial years mukaga nga tebanna baddukolako omusajja lutamaguzi bukyayingira parliament egundi yaffe olugudo lwaffe olwekwasa ngombe bali kalege ewamika okukirira engulungu yambuka okukirira ku kiswa waggulu ku muti olwo olugudo bannange bali kalege mu kiswa wammanga nakati bali kalege tebamukolanga naye nga buli financial year bannange lutamaguzi ayomba nnyo bali kalege ewamika n'olwaleero kasitolongo osereza n'otenenya bwenenya mujukira nga tukyasoma afane katongole ekintu kiyasinga okunkubira kuteeka malusu mu kitabo nsimule kyennagize nga nenongosereza kakati n'okitwala nga kirimu anti ogenda okukola bwoti ne weyubuka noga ate nga kasigaddewo n'oddamu n'oyongezaawo ne mujjamu ekituli ate ye buli bw'otuuka ewaka kasitojjamu engoye mwasomyewa ne mugamba madamu yayuzizza ekitabo kyange kyo ngenda kibikula nenja atukanye mangu madamu ayina empisa embi madamu yayuzizza ekitabo kyange nagamba madamu yakiyuzizza kati ate kya madamu kiyayuzizza tekisobola beera bwekitu madamu bw'aba yakiyuzizza kubanga yakiyuzizza era nga abadde abigaba ati kino nekiyulika eddiba wakati agenda okusanga nga kyayulisa wali nakugamba kakati ogenda kusooka ombulire kino ekitabo kyo kyabadde ki lwaki owayiriza madamu kubanga ntya nnyo madamu nga mmanyi naye amutya mmanyi taata atya madamu wa nga amutya kakati n'alyoka akubuuza ate lwaki owayiriza abantu abakulu madamu yayuzizza ekitabo nedda taata mbadde nsaaga kati awo okusoma kuba kufudde n'alyoka akukalirira ziri n'akubuuza lwaki wakuutizza ekitabo naye nga nabadde njagala kulongoosa nzigyewo kiri nteekewo ekituufu Museveni mumanyi enkulukunya gyakulukunyiza bannayuganda omanyi ebituli byabakubyemu nga alongoosereza muzeyi naŋŋamba bw'okola ensobi basazaamu bwe bati bumu n'owandiika ekituufu wano abbali kakati ate waliwo olumu lw'okikola ateera n'oddamu era kiri ateera neŋŋamba maama wonna wanaabeera nsazizaamu awakiri kankube w'ekituli kati kasita okuba w'ekituli mujjukira Dawudi nababuulirako wano Dawudi yayagala mukaawuliya n'akuutiza n'agamba n'akuutiza n'ayagala agulirire ekibi n'ayita Uliya n'amugamba oli mulwanyi mulungi bannanga okubye emmundu ekkongo kyokoza abekkongo genda owummulemu n'amufumbira emmere n'akamwogerako emirundi ng'etaano n'amuwa omwenge n'amuwa biki n'amugamba gendeko owummulemu n'agenda ng'atagala anywedde ate omulwanyi omulungi naye ssebo ekibi yagaana
Dawudi n'agambe hey bandaye mponye runo oruno yamufunyisiza olubuto omukazi yamugambe namugamba naye soko lindiko titwali fena ateeka kati olowooza igundi n'agamba o kyekyo nti kamuyita jje anti nnaku ziringa satu zogize kali era era omwana ajja kuba wuwe kisajja kyattu bwe kyatuuka oluyingo lwaggwera mu ntebe nekyebaka kumakya kyakeera kufuluma omukazi n'okubira Dawudi n'amugamba biganye salamalala ogusajja gwaganye n'amugamba okakasa namugamba ati gwewuliya naawe ate kikyoli wano genda owummuleko naawe ate wanywedde nnyo omwenge wali mu ngoye zeezi mugende wakona abeko okyuse engoye genda omukazi akulage gundi saatizo waziwanika jangu ndaga engoye zange wenziwanika mulola bidolo oluyimba uliya bwe yagenda ne yejjirayo kuba yali amanyi we baziwanika yamugano jimugizere okuzimugirayo nayambala n'afuluma omukazi agenda okuva mu kiyungu nga uliya afuluma Dawudi n'addamu n'ateesa ekintu kye kimu n'agamba okay aganye kale n'awandiika ebbaluwa n'agiwa Uliya yennyini n'amugamba gitwalire komanda daye Congo kubanga baali ku battlefield kyamuvudde ngamba Congo gwe ataliwo gwe njagala otegeere n'omugamba bizeye Congo ogiwanika kurugu ogiweka kurugu wa gundi ono musajja gundi ani kayanja muhanga yaga erange egamba muteke wali wennyini awabi wabafiira alemo kufiira mu mikono gyange kubamba denjagala mufumite ekiso naye sagala nze mba mutta muteke wali wanafiira kayanja muhanga na mpositioninga wali bali bamwita Mowabu yali amekomanda namugamba muteke wali wennyini era we yamuteka bwe wati ADF ne mukuba nafa aba basajja betira ddala nkugambye Mowabu na mu positioning mujjukira okufa kwa lokechi mujjukira okufa kwa lokechi oyo musajja muhanga yagamba bwati kale banango oyo musajja namuwadde whisky naye nampa whisky kale munna yabadde mukwano gwange okuva ejindi eno kubanga twali fenna Somalia nguyu mpologoma nga nze ndi mondo ye Mogadishu naye nga ye mpologoma ye Mogadishu kale nange mubeerako awo nze mbadde mondo ye Mogadishu kakati twasigaza mmondo empologoma yafa kati mmondo ye Mogadishu ate kakati ye mpologoma ya Congo ne bannange tuvuga livanso oba tugenda mu maaso eggwanga lya ffoddo bonkananga liti rest in peace Paulo Job Kafeero eyali emmondo sibu kati ye mpologoma empologoma bagitta nga yagamba yamuwa wisiki kati mwe mubyerabira nze abijjukira kambi bajjukize era yegamba ka wisiki mbadde sina kabalamu ate nkimanyi akange ke namuwadde ke kamumaliriza nakamuwadde uyu musajja muhanga yiye kyogera era tuli kunoonyerezaako mu Uganda empya gwe muhanga Dawudi n'awandiika na Dawudi akyali ekibi ekyali ekyobwenzi kati kigenze mukutta bye bya Museveni. Museveni bya zaakola. Kirumira yamanya gemu eziri mu poliisi biki nga ye Kirumira alowooza mbuna wabira Kayihura. Nga Museveni yagamba ebintu byonna Kayihura byakoze bibeere ku mutwe gwange ono kada akola ebyo byennyini byomugamba. Bw'alisobya byonna mubikwate mubiteeke ku mutwe gwange. Saagala ayogera ku Kayihura. Nabyo olw'okuba abantu balina ebyo ebintu. Gavumenti mbi naye Museveni mulungi. Kirumira n'atwala engalabi rest in peace. Afande Kirumira n'amugamba gwe pulezidenti tuli wano. Okimanyi nti oyo Kayihura mutemu. Okimanyi Kayihura yatega abantu bomu. Ejindi wano. Erugogo. Omanyi ebintu byakoze Kayihura. Kati nno nzire kambi kubuulire. Kayihura yatta Kagezi. Tyokakasa. Ekirala n'alyoka amusomera byonna Museveni n'amugamba gwe byonna bimbuulire ngenda kufuula IGP kubanga olabika gwe ojja kusobola okutereeza poliisi Kirumira n'alyoka ayiwawo data n'amugamba ati kakati gwe ngenda kukuumisa bajjeno kati gwe oli field marshal bajjeno benjagala bakukuume
Kirumira n'alyoka ayiwawo bwino. Namugamba kale genda ngenda kuwa abasirikale nkamala okukikola kuwana. Nakwata essimu n'agamba Kayihura tetulina kyama. Tetulina kyama embwa y'Omuganda etumanyi okuva ku E paka ku Z. Wabula kyetamanyi temanyi nti nze mwindi. Aha. Kuba byonna ebimbuulidde mu butuufu bwabyo. Mutegekere kapisowe mumuwe kapisoyo. Era yali ali awo bwati yagenda okuwulira empeke za kapiso. Tiu, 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 tiu. Oyo ye Museveni abikirira ekibi. Ebibi biri nkugambye Uriya yagenda ku ne bamutta. Uriya n'afa. Ko Daudi banaye. Aha, lunaluba naite lubadde lwangu. Ni Katonda asigala abiziikula. Yali ali awo nga Nathani. Nga Nathani atuuse profeti. Bannaddiini abatatya biduduma. Mutabani wa Katongole. Kitaffe mu Katonda. Najja eri Museveni. Namugamba owangaale ayi owekitiibwa. Owangaale Daudi mukwano. Esebo. Weebale okulamula Ssaabasajja nti weewaawo. Mirembe mirembe nti tuli bulungi naye munnange okay batukubye mukeye Kongo batukubye Kongo abaana ne bafa baana nga 2005 bafudde kyokka ye yabasi Museveni ye yasse abaana be Kongo yaba positioninze najjamu abanyarwanda n'abazino n'abayima abawanvu obulungi naddira buno obuyimayima obulinga mutabani wa Katongole n'abuteeka wali n'abuteeka kuli ku bali bali Nalio kama milira buli. Ngangalo no kuseka nono bwe baseka. Babula babu. Watu tiu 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 tiu. Ni baseka. Ni barundi mira mbo. Ni majiko ni wagama. Ah, ADF. Era na ye tudiza. Ate gusebo buchanga tujikuwa. Enfozo na. Tuwabasa uza laptopu. Kuliko data. Kati gwe tukozesa. Kuliko information. Kati nabo muna iba tukubi. Nga si bitufu. Ebyo bibozi Daudi na gundi na binyumiza gundi prophet Nathani. Bakubye naye mu basajja be bakubye mu badde mu Uriya. Uriya nomye kubanga Uriya yalwana olwe Somalia. Ate n'okununula bannayuganda okubajja Southern Sudan yaliko abadde musajja. Ate yali n'omulwe ekisangaani buli olwasooka abadde musajja nnyo. Naye Uriya nomye. Nasani na mugamba bambi nga kibi. Na mugamba nino nange bigere bine binde sobi la banti. Buno waka baka buze kubiko kujo. Tiyate chichi. Wali wa mugaga. Aine ndiga, aine ntama njinja, aine nte njinja, aina bichi. Na imu nange. Wali wono umudu wali ya wa aina kariga kekamu. Kabadinga mwana wa nga guji mwana kwa aina. Ukumanya badaya gara kari ya kariga. Badari ya nako kusowani. Nga asula nako. Ngumusajja asula ni ndiga yenga ajagala. Muna yuri umu gaga ine viralo. Jomu amula vienga avirine liye jindi. Ente. Sebo zinyo ila kutabu. Neba nae musebe ni atujozi. Banda Uganda banyu abitaba. Entezi ya zizi imbila semi inti buati. Ente nywa yeva se. Ente yeva se kusemi inti wagulu. Hii. Nae mukama. Mune na mugamba munangu omuntu aine ente bwezi tionti. Yachazizo omugenyi nano nakalia kaliga kaina akamu nakasalira omugenyi nakalia Daudi nagamba kwisha wano mubwakabaka bwange inze mutabani wakalekeza omwenkanya bwenti oyo temutawana mumukwate asasule mirundi musanvu ena musanvu atattibwe atibwe n'okuttibwa yaba gwana kuttibwa ali ati ndiga y'omusajja emu bweti okubwenkanya bwennina nedda tekisoboka namugamba ogunde bunde omusango nga bw'ogusaze w'ekitiibwa yeggwe namubuuza wange taata nga nze sinna lya ku nnyama namugamba nti munnange Uriya gw'obadde ngamba we yategeera nti ebintu bya Uriya tebinnaggwa awo Daudi bw'ategeera nti ebintu bya Uriya tebinnaggwa buli bw'olikola ekintu n'olongoosereza kati nawe tandi kujukira ebyo biwalongoosereza noga ha guno omwezi gukoze gutya ha.
n'ogenda ogula ka pregnancy test ne kaleta bubiri n'ogamba tufudde bannange ati wano mu senior siri wendi ba kayakirawo dabolo n'oyingira mukutta kwisha oba otuuka mu S5 kwisha abo ina babiri mada wabula segirinya ali mu kkomera talina mada gwe ina mada musanvu wewe wano omuntu alina mada musanvu kati ali bwana agamba bannaye akasajja kanzijiridde simwe abali bwano aha namba Museveni mumanyi mada Museveni zaalina Museveni amala okutta Kawuma n'agamba baalina tinga awo n'alongoosereza omusajja akyalongoosereza musaayi gwa Kawuma tegunnazikira omusaayi gwa Kawuma tebakulimba ati gwazikira Museveni buli lwajja abikako ettaka ne gudda kungulu edda baatugamba bati ewafu waliwo omusajja yabba enkoko n'aziika ebyoya tebaziika byoya bya nkoko era bidda kungulu genda ogibbe ogisala ogirye oziike ebyoya bidda kungulu baabikwata enkoko enkoko bagibba bwe batyo buli lwajja n'agamba teyali mundu nzijjukidde sijjinja eri yali tingatinga katulunajja agenda tubuulira kirala akyalongoosereza Museveni ekintu ekijja w'ekibi kwenenya kuyogera n'ogamba banayi bannayuganda munsonyiwe kyemba sekimala naye mpulira sikyasobola munsonyiwe ekitebe kyammwe kiikyo ekisi kyammwe kiikyo kuba katiwe kifuula kisi ekisi kyammwe kiikyo nkibalekedde nzizeyo waffe Butale tugenda kuwerekera ne bandi tukuteeke uwa egatuna osale ogende ewammwe tuzimbe waawo ogusenga ogunene teri basajja mmwe kusala kudda waffe tuteekewo ogusenga ng'oguli ku America ne Mexico awo okuyita awo simanyi gatuna simanyi mu nsozi zaawa simanyi wa tuzimba awo ogusenge basajja mmwe timuddanga wano ewaffe tukwesonyiwe ogende mirembe nebye watwala otwale mirembe tetujja jinja yenna mwa mufuula bogoya eryali ejjinja kati munwe gwa kati agonda okwe eyali akalubanga jinja kati bogoya amakolero mwagatwala simanyi yali yina amakolero 10 mwameka nga jinja yafuuka jinja buli kintu made in jinja nga nebwogenda ejindi e Kenya osangayo made in jinja, made in Uganda, made in jinja kugamba nga tuyawula Uganda na jinja naye kati otuuka ejinja n'omanya kati ya kati ovudde Uganda oli bweru kati wotegerera ani Kalibala yawabuuza kitaawe nti taata taata wamma wagenda ke Kampala taata okakasa wagenda ke Kampala taata omanye Kampala naye edda nga be Kampala be beegomba ogenda ejjinja kati owe ejjinja okugenda e Kampala gamba abaana baagenda bweru kukola jinja gaali mata gonna baagakama ne bagakkiriza gonna gali Butale omusajja n'amaliriza n'atugaana okuddamu okwekyusa yadde ne gwe tugamba bannange tudduke wano ku misinde gya capati awangula ali echapati ne bakukwata nga tewamutegeezezzaako nti mugenda kudduka yawe emisinde gya capati abasajja bangi abayagala okulongoosereza Yakobo yabba omukisa gwa muganda we omukisa gwamufuukira omukisa Yakobo omukisa gwamufuukira omukisa yagubba n'erinnya Yakobo nga litegeeza mubbi omukumpanyi omufere Yakobo nekimulondoola n'agenda n'akola nsiba njogera ku Rebeka ne Leya ne Rachel n'agenda ne yegomba akakazi bannaye n'agamba laba akakazi n'akakolerera bw'akamalayo ne bamuwa ataliye olugendo lw'okuwasa omukazi olwali olw'emyaka 7 yatambula lwa 14
Gwe yasooka okusasula ne bamuwamu omulala ne bamuwaleeya n'addayo obuto omusanvu ne gufa yagaana okwenenya kiri yabba omukisa gwa munne naye mwenno musaaga ne Bayibuli n'amaliriza n'akola n'afuna essente empitirivu ennyo n'akola bw'ati n'atandika ekintu kya muganda we ne kimulumiriza mu kifo ky'okugenda okwenenya okunoonya muganda we omunyeenoonyeze Katonda oba biki n'adda mu kugulirira muganda we n'amuwaayo ente 5 n'amuwaayo 2 n'amuwaayo 10 n'ebigaana nga buli kyakola abanga afuna omukisa ne gufa abanga akola bw'ati nekikola bwe kiti n'agwa mu mikono gya Mukama n'akaba n'amugamba Mukama nedda this is too much singa kye yasooka bwe yaali sasudde lwekyo bandimuwadde lwekyo bwe yasasula lwekyo baamuwaleeya omanyi naawe olina by'oyiseemu nga byebyo wajjukira kati otandise okujjukira wawe wakuba endobo wateeka wansi wa kapeti edda ng'obba akasente n'owebbira akasente n'ogamba owange nange nkya kusomera onja kulyayo ku kintu n'obeeraawo n'okukutana obuukira bidde muli ku mmere mulya taata agamba kulabooti wile kamula lyampeddeko genda oleete kamulali ogenda osituka bw'oti akakoyini ne bakutunulira ku mmere bw'oti nawulira nga wenna ojjudde ekitiibwa ayayayayaya n'ogamba kati ate oba najjeyo zaaki nga ggolowooza byawedde ggolowooza byawedde n'ogamba kozi nerabiddo zibawe zaafuse ku buto n'oli okweyogerawo emirundi nga musanvu ejjajja ye yazimpadde nazironze enva ku luzzi nga basirise bo tebannakunyega n'oli okubanyonnyola awo ne bakubuuza kati ekituufu kyeki ne bagamba ssente zammwe ziizo ate oba muzirabye kaakati awo essanyu ly'emmere ne likoma awo gwe kasita olongoosereza Museveni byo ky'obulaba Museveni kati buli kintu kyonna kikomyewo ebyoya byenkoko bye yaziika biri kungulu ebyakayira biri kungulu ebyani biri kungulu buli kintu kiri kungulu ebya byonna biri kungulu ebye Rwanda biri kungulu ebya ADF biri kungulu buli kintu kyonna kyakomyewo naye oyo omusajja alongoosereza emyaka 36 ate naye temumuzanyisa temumuzanyisa alina abaana be yattira abantu nga ssi omuzadde wo gwe n'akuwa obwa minisita n'agamba yatta Sserwanga Ruhanga Museveni mu biseera bya Sserwanga Ruhanga neyitongwa mbijjukira ebyo biseera nakuumanga ne muzeeyi tata yalumwa Sserwanga n'agamba afande Sserwanga bamukubye ne tunoonya abayeekera ne taata bane ng'ekisajja ki Museveni kyekiyeekera ne tunoonya abayeekera ng'eyiwaffe ntawo ng'abantu baba batambula atumayo nze ne nyimira yaali wali ne tageti nigamba gwe kwesha kwesebo gwane vawo oyina ebitambuliiso nga ndi mwana muto sooka oleete ebitambuliiso simanyi nno nakusoma ate n'onvuluga lw'otegeera ani ali emabega wange kati olumpa ebitambuliiso gogenda okulaba nga nsala nga ngenda mu muti w'otegeera ng'omusajja muwanvu bw'ati alimu baluka ekimusanvu gwe mbanyumiza afande Katongole gwe mbanyumiza abatamumanyi mu mutego ogatta baloka eki ng'omu alinye ku munne n'oweza baloka eki musanvu n'ofuna afande Katongole bagenda okulaba mu muti ng'omusajja akoma eri mu bikoola abadde anvuma nakkakkana n'amugamba jangu ovaawa ebbaluwa ya LC ng'esoma kirala si mumwatta Sserwanga Ruhanga nedda munnange afande nedda munnange era bangi nnyo twabakwatanga tolina biko eyo waffe bwama ky'ovola bambagambye yenkola ŋŋenda kwokya ekigo ky'emitala Maria eyo enkola gye njagala ebuwama buwama tewaliyo abo ababbi b'emmundu twali twabagobye ebuwama n'afande Katongole kati ŋŋenda bagoberayo wa SFC ekereziya bwe mutajja musajja oyo mu kigo ky'emitala Maria ŋŋenda kyokya nga ndi wano mbabuuliridde wano anti mugenda gamba omwana bannanga ayogera bulala kakati bwe bakyokezaawo bakyokye bakyokye owesefu saakola ki mu kigo ate obola owesefu saakola ki mu kigo Yesu yagamba ngenda kumenya ekkanisa ngizimbe ngenda kwokya ekigo ky'emitala Maria nkizimbe mu nnaku 3 anti mwagala byawandiikibwa bugingo yakwotinze malaya yajja ewa Yesu naye bugingo Yesu yayagala malaya bugingo kakasa Yesu yayagala malaya bugingo yagambye Yesu yayagala malaya naye bannange bugingo osoma Bayibuli ki bugingo yagambye gwe malaya
nkwagalanga Yesu buye yagala malaya. Eh, niba ndange kiri kukana ni mama nyabu. Bujingu. Yagambye bannaye njagala malaya eno. Malaya nejja ne mugwa mu kifuba. Bannange daddy we bali kunjagala. Nagamba labe mwa kino kifuba kyamwe namweyongeza namweyongeza. Kityo luwalira yagamba lu yasemba yo balaba. Yaddayo okumula nga luwalira yagenda nga ali kucupa musanvu. Bakamuteekako musanvu. Kati oba kati bakamuteekako mmeka. Yabuziza malaya kyenjogedde tokiwulidde osigadde otudde malaya nejja. Neba neba lya abantu. Naloka muwahaga n'agamba mukubire Yesu engalo ez'amaanyi kuba ne Yesu yayagala malaya. Embaata ne zikuba ebiwaawaatiro mu kifo ky'engalo. Bannange ekiri ku Kanani bw'oba olina omuntu asabira ku Kanani ku mpaka mugambe tadda ku Kanani bw'aba mukazi mugobe agenda okuleetera emizimu region. Omanyi region? Yesu yabuuza omusajja gwe gwali n'amugamba ssebo ffe tuli region omuntu omu ayinza okubeerako emizimu region. Region y'emizimu ng'eri ku muntu kiri ku Kanani. Bugingo yakwotinze Bayibuli n'agamba ne Yesu yayagala malaya. Era embaata zaakubye ebiwaawaatirawo mu kifo ky'engalo. Naye ebyo byonna bireeterwa okulongoosereza okuva bugingo lwe yayonoona. Tabuulirangako ku njiri. Buli lwajja alongoosereza kiki. Buli lwajja alongoosereza kiki. Kati abajja okunona ebyabwe mu kkanisa tebabisangayo. Akyalongoosa kiki. Ate kakati adda atya ku kikyo nga kiki kinnavaawo. Agenda okukola ati ng'ebyo yabitandise gundi bitandise okuvaayo n'abikkako ettaka. Kwolwona okuva bugingo lwe kati myaka gigenda mu emeka. Balongoosa bya bugingo kati abo emyoyo gyabwe. Omuntu bw'agenda mu kyaki bw'avaayo kuba talina kyafunye. Mu abasajja bakatonda ababadde be bongera okulongoosereza. Mulongoosereza ku kibi muteekako ekibi. Mutuuse kati kutta Uliya. Ababadde bavunaanibwa okwagala muka Uliya kati mugenda kutta Uliya. Kati mugenda kutta Uliya. Muvudde mu by'omunywesa omwenge. Muvudde mu by'okumenya. Amateeka ga Katonda gaali gagamba teweebaka na mukazi nga banno. Amateeka ga Isirayiri teweebaka na mukazi nga banno bali ku lutalo. Eryo baalimenya ne bamugamba komawo ogende. Dawudi n'amugamba nze nkugambye nze kabaka wa Isirayiri genda we Jovani. N'agamba nedda Sebu nkwata tteeka lya Isirayiri. N'agamba oganye nti genda ofe. N'agamba muteeke wali awazibwa wali ADF. Si waliwe yalese laputopu. Waliwe nnyini waliwe balwanira nti woba omuteeka alimu okufiira mu ngalo zange. Naye ayinza obutafiira mu ngalo zo n'afiira mu pulaani zo. Nabagambye mukanyombi tembo. Oyo enjo gye baayanjulidde yatta mukanyombi tembo omukulu. Namutta kati yaali mu maka. Ate kati yaalagirirani Suzani. Ate bujinga atugamba Suzani malaya. Beyongera kulongoosereza. Yamugambye malaya gwe nkwagalanga Yesu bwe yayagala zimalaya. Oba naye yaziwasa. Naye bannange Yesu otusasi. Mukama nsasira ku lwa bugingo. Nkwegayiridde. Era ekya bugingo tokimbalira. Nsonyiwa Mukama. Ekya bugingo nekayo. Ekyo kyo. Mukama nkinaabye. Ne Ebeni. Okimusaasiranga. Tekimubalirwangako. Kati namwe mumumanyi mujja sanga muggulu nga babalira ekigambo ekinene bugingo kye yayogera bakubuuze wakyenenya naawe gwe omukubugingo wamma Mukama nze nedda. Mmwe abali mu gavumenti byemutukoze bimala. Bimutukoze bimala mulekeraawo okulongoosereza ebyoya by'enkoko biganya okutuulayo, enguzi za mwe ziganya okutuulayo, omusaayi gwa bannayuganda guganya okutuulayo, omusaayi gwa Sipuliano guganye, omusaayi gwa Yona Lwanga guganye, emisaayi ogwa gyonna emisaayi gy'abaana ba Nuupu giganye, omusaayi gwa Zedriga ne bannange ne beesigye yatula ku musaayi gwa Zedriga ne tutamanya nti omusajja Zedriga baamutta ate nga baamutta lwa beesigye teyamumeshoninga nako. Zedriga tata. Mumula bono Zedriga mama. Bannange Bobi Wine yasuula Zedriga eddalu. Lina waru. Bobi Wine yamusuula eddalu omukyala yalaluka. Ali luno bannange.
Ne bambi bawu yabula taina koma lalo alinga beni chiwanuka na yebe sije tamugera anga na ko chovola bakwe twali mu ddungu twasoka kuba merichi chetwa bakola na yaba tuzula nti mu Buganda wali yaba merichi awe mengo no lubiri tujja duoche bagenda gambo mwana yayogedde okwokyo lubiri nkugambye tuba tujja yo ba merichi kubaka tisaba sajja kabaka mtu inoku tasa aba basajja abaganda abedda bwe baawulira nti waliwo ekigudde wa kabaka nti kabaka afunya ataka bavuga eggaali okuva e Buddu musagana abaganda nga balina ke amafumu nga bazze kukuba obote ow'emmundu ne babalimba ssebo n'obote yafiirwa waawo abasirikale nga bafudde busaali fumu Jambia mafunfugu abaganda bedda bali basajja sibe bana abamayiga kabaka nga bamutadde gundi bwe batyo batutwala naye bamuwamba kasi tatu kizula ti mwawamba Ssaabasajja kabaka abameri kya bali mu lubiri waliwo ebintu ebimu ngo weebutale byenkomako kuba ndi weebutale naye lwendi janga nga kino nkitadde wano njabyogera ate mbimanyi wama Ssaabasajja kabaka nnyini mu nkuloopera abasajja batutta ate abamu bali awo structure z'emmengo ziriwa structure z'emmengo ziri luddawa ebintu ebyandi tujambye biri ebi mukimanyi nti Obuganda bwe bwasaanawo bwasigala mu mikono gya structure z'Abaganda nga Ssaabasajja kabaka nga Ssekabaka amaze okuwangangusibwa dduse bamuse n'okumutta abo be bali ba custodian omutongole ku kyalo ng'alambula olusuku lwa kabaka buli makanga galina olusuku lwa Nnaabagereka ng'omutongole yaluvunaanyizibwako najja nagamba nga amatooke gengedde kati okkirizibwa oggali akotundako tundako tereke sente za kabaka abana bwe babanga babagobye kusomera sasula ko fees Obuganda ne gusigala mu stroke kyezo naye mbuzo Obuganda bwa kakati buliwo hizo structure za banga za amanyi kati Museveni yaziyingizamu Kalangwa ye musajja wa kabaka owe Bugerere Kalangwa Hani omulala mutuluza ye wempiji mutuluza Hani omulala kananura ine mirambo mutaka anonye kyapa naye bannaye nensome gulire nti kananura yafunye kyapa ekibuye mujja kumpa ku Kampala Road nekololo sijja gendayo mujja kumpa ku Kampala Road Poloti 001 wali kugundi wenjagala ku posta. Simanyi ku posta 001. Awe batandika yo poloti namba emu siwe kiri awenjagala nange. Kananula funa ati ekyapa mu Buganda. Abanyarwanda baba wengoma. Eri engoma eri mu balaala eri wansi. Baba wayika 40. Square miles 40. Mukama Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo tukubazizo olunaku lulayo mukama. Taata tusaba tuyiga okwenenya. Mukama lwaki tolumiriza Museveni obutuukirivu ekibiina omusango. Omusajja ebibi. Atuuse ne ku geji eta Uriya. Dawudi bwe yatuuka waawo yagwa mu maaso ga mukama n'amugamba kati mukama gwaba nkuba. Kati gwaba mbonereza. Ebirala byonna mbirese mukama aswadde. Ne mukama ye Museveni atasobola kweyabaki. Museveni awulire kibi kimulumiriza bwe kimulumiriza nyo nagamba kakati tingatinga tingatinga kati ate oyo Kyagulanyi gw'omulaba ati yabadde anziramu e Bugerere polisi tebakunyamba mukulu enanga weebale kunyamba kw'oyo omwana nga era bwe yali ankoze era abadde anzizeemu e Bugerere ate olaba yali akikoledde mu Aruwe watali waabwe naye abakunkwatirako Bugerere omwana oyo alina tingatinga Museveni ayongera kulongoosereza
Hajira dena na uyanga aswade, ye na abantu bagenda mulaba ku TV ali na ayogera, abantu bagamba laba kasajja akatemu, laba kata tata wange kata mama, kata abantu eruwera kakasajja, waliwo omuntu omubuli lwakalaba, ajjukira luya kalaba nga kale epinga omukazi w'olubuto mu mumwanyi, ne kamala ne kamutta ako kamuseveni. Omuntu yamulaba emanyangwa, manyangwa, manyangwa wa awawo, mbintundu bya awawo, awawo. Hii ya gamba Museveni ni namulaba na haba sirikali na reping omukazi. Owolubuto yamule ipingira mu mumwanyi namala na amutanga andaba atoyo omuntu akyali mwogere linyamba we namba yeye simu mu mubuze kanjogere kagamba namulaba kati bibyo nakajja ne kaswara ni kagamba ah tinga tinga nokabuza tinga tinga yeye yatane kayira ne badira entalo zawe ne bazituteeka mu Museveni yazaala omwana mu bwanga. Kati bwanga ali mukomera ali nakalema nakalema alwanirako Janet alwanirako Janet alunja ali kugwampalanirako bali kubwanga basiba olw'okuba yazaala omwana mu Museveni. Bwanga alina omwana mu Museveni njagala mwegaane. Buganda bwaga to musayi gwa mwene Museveni ne mumukwata ne mumuwa ekika kyente ekika kyente ekika kyaffe ekyo mu mukimanyi ekyo ekika kye kimukubika ebyajja n'ekintu ebika ebyasookerawo n'ekintu nzimba wakatongole mulema muza nyisa ekika kyente ne mukiteeka mu Museveni ne mumusumika kakati yabazadde mu omwana yabazala mu omwana mu Buganda munda mu lubiri wa bwanga. Kati nakalema ali mukulanirako Janet Janet atuma nakalema bwanga abogola olubogola gundi yagamba bwati basudde teka yinza mwana wange kugondera mukazi nga kamanyi bwanga yakaluba eggodo mwana wa Museveni. Museveni addira enkayana ze azikeka mu nsi yaffe bali mu nkayana z'abakazi z'abaana bazirwanira ku national level ye ne besigye n'olyoko njagalira omukazi n'omutwala oyo bya nyuma yabeera ku first lady ku mulembe gwa Museveni tewali akimanyi yabeera ku first lady bwe baamugyayo ne bateekayo ono n'agamba nange nnyina okubeera first lady ne baleeta enkayana zaabwe besigye Museveni besigye Museveni mukama tuwonye ebisiraani by'abasajja abo mugisha muntu maama we muganda wa naye famire eyo bannange bannayuganda tugule engoma ate ndi mukusaba eno Sara mumuloza muno mukama tutase ku basajja bano waliwo ebintu by'owulira ogera n'olaba akatogo ke batuteeka mu awo bonna bonna nga be bamu enkayana zaabwe ez'okuyumbira mu famire zaabwe bazireeta ku national level ne balwanyisa bululu nze ndi wabesigye nze ndi wa Museveni nze ndi wa Mugisha Muntu ono adda ku ono ono yawasawo ono oliyo yabba muka munne ono ye yasooka ewono abawagizi ne tulyoka tujje ngenda ne jeno ngenda ne Muntu omunyo oyo Muntu ayogera mpola mpola oli ku Muntu muganda wa Besigye kakati nze ndi wa Besigye siwagira Museveni Besigye ne Museveni bayombera byanyima nga badda kuffe nga babbaye eggwanga lyaffe naye mbuuza Mugisha Muntu akola mulimu ki mumpeeyo omulimu Mugisha Muntu gwako. Yewe yaberera amekomanda yakola sente mekazi ya savinga. Mugisha Muntu akola mulimu kya ineduka. Mugisha Muntu ineduka mukikubo. Mubane Uganda babasajja batu wali gwanga lyaffe. Mbabuza Mugisha Muntu ayinwa mudalamu wino. Ayina nyumba za bapangisa. Mugisha Muntu sente azijja. Yo besije ya tugamba nze ndi commissioner. Ndi commissioner. When it comes to petroleum, I'm the commissioner. Wherever you find me, the petrol carol is me. Aha! Ate Mugisha Muntu yakola. Aba basajja tubakwa tukube ngoma. Tugobo mu kastumu kubide ngoma kumugonga ajja kudduka afulume tuno n'omulala. Abasajja bano tusobola batwala nga tano tuyina okunona seggiri nya bannayuganda. Mulinya la Yesu Kristo mwana wa Katonda inze bina tusabi. Amina. Gwali ugamba ntiayi mukama. Unakuruwa leero. Pulide ekigambo kyo. Nenzikiza n'omutima gwange. Nenja tuwa na akamwa kange. Nti ndokose. Mukama ndokose. Bwomala okuloko katoddamu kubika bibi. Benenya bienenyi.
Museveni wenenye, Sirwanda wenenye, bujingo, wagambye Yesu ya yagala malaya. Badai bujingo musajja, mukama ba omukisa. Tusisinkane nkya, mukama bw'abaya gadde. Mweraba, programu ya leero ennemye. Bwana ya inzo kunyambira, okutuyambira omwana waffe. Embeera gyali mu sinnungi. Naddala mu byendya. Kubanga endya balanced diet gye bamuwa kati ate yatandise okulya akawunga ate bakugambye ebyenda byakaddako olususu oluto kwegamba banaye bwaba yayinza otuyamba atuyambe upkeep then ne medical ey'omulundi guno mukama katonda omungi ow'ekisa abampeera omukisa mweraba sigadde nze espiasi mubire by ban politics I sign out.